Ebibiina by'obufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti byonna bikunganidde ku kitebe kya National Unity Platform Makerere okusabira eggwanga lino mu kiseera kino nga twolekera okugenda mu bikujjuko ebyennaku enkulu. Ebibiina okuli ekya Forum for Democratic Change FDC, ekibiina ekya Alliance for National Transformation ANT, ekibiina ekya Justice Forum JEMA ne NUP bonna bakiikiriddwa era bakulembeddwamu Retired Colonel Dr. Kizza Besigye wa FDC, Robert Kyagulanyi Ssentamu wa NUP, General Mugisha Muntu Oyera owa ANT, Gatako Winfred Kizza wa ANT n'abakulembeze abalala. Pastor Dr. Abedi Bwanikanga yomuku bakulembeddemu okusaba kuno agambye nti wakati mu kiseera kino ng'eggwanga lyolekera ebikujjuko bya ssekkulu bannaddiini balina okujjukiza abakulembeze mu ggwanga lino bafeeyo ku nsonga ezikwata ku muntu wa bulijjo era ezimususa nga kunadde nga lumonde mu kikata. Bwanika agambye nti tekisangika sangika abakulembeze ab'oludda oluvuganya gavumenti okusinkana okwewonga eri omutonzi era n'agamba nti kano kabonero akawa essuubi nti kaife gwe baliko ow'okukyusiza ddala eggwanga lino okulizza ku mugendo nti kaweefube oyo alinako wamutuusizza. Bagezezzaako bonna kaakati katuddeyo eri asinga bamuyita Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi. Fenna tukoze bye tukoze tewali akyakoze. Ono Colonel Kizza Besigye ne gaasi tiyagaasi akyamulimu kubanga ye yamunywa nnyo. Pulezidenti Kyagulanyi wajjidde okumunywa ng'oli ajjudde bw'omupimaapima mwali mungi. Naye ebyo byonna tubikoze tetugendaga nti biganye kuba tulina we tutuuse, tulina we tutuuse. Naye wano ewamaliriza waliwo Katonda. Okusaba kuno kukyagenda mu maaso e Makerere mu Kampala era ebisingawo tunaabikutuusaako. Omulabirizi w'emityana kitaffe mu Katonda James Bukomeko Ssaalongo azzeemu okusaba ebitongole ebikuuma ddembe n'abalala bakwatibwako ensonga mu ggwanga lino okuyimbula abaana b'abantu bonna mu kaseera kano abavundira makomera nga n'abamu tebaliiko misango mituufu egibavunaanibwa. Omulabirizi Bukomeko Ssaalongo asinzidde ku kitebe ky'obulabirizi ku lutikko e Namukozi mu kibuga ky'emityana bw'abaddewo obubaka bw'amazaalibwa ga Yesu Kristo n'agamba nti nno nno ky'ekiseera ekituufu buli muntu okukola ekintu ekireeta emirembe mu mitima gy'abalala. Buli muntu alina ky'akola akikole lwakuleeta emirembe egyo Kristo yatuwa ng'azaaliddwa. Era nnyongera okusaba n'abantu bonna abali mu makomera nga tebalina misango batiibwe kabeera kabonero ak'okuleeta emirembe n'essanyu. Abo abakwatiddwa olw'ensonga zonna oba ebyabufuzi oba nsonga ndala batwalibwe mu kkooti z'amateeka bawozesebwe. Omuntu bwe guba gumusinze aliwe, bw'aba talina musango ateebwe. Kibi nnyo oluusi okukuumira abantu mu makomera kubanga nabo balina abaana, balina n'abantu baabwe. Mu mbeera y'emu omulabirizi ekukodde nnyo okweyagaliza n'omulugube ogususse bannayuganda ensangi zino abatali kulowooza ku balala agambye nti paalamenti okuwa abaaliko basipiika muno akapyata kituufu kyokka kyakoleddwa mu budde obukyamu. Tekyandibadde kibi naye ekiseera nnyinza okugamba nti si kituufu kubanga tuyise mu bizibu bingi ng'eggwanga era abantu bakyakaaba eno wansi abawansi be tukulembera waliwo bingi bye tusaanidde okusooka okukola ebyo birajja oluvannyuma si kubanga saagaliza naye ntusuubira abo bebawadde emmotoka ezizebbeeyi baliko yadde okusinga abantu abankuseere abayita mu kusoomooza. Bwati omulabirizi Bukomeko azzeemu okunga abantu bakatonda ne mwaka ogujja 2024 okukola nga bwe bakoze mu mwaka guno nga bawagira emirimu gy'ekkanisa omuli n'ekizimbe ky'ebyobusuubuzi gagadde ekigenda okuzimbibwa wakati mu kibuga ekyo eky'emityana. Akakiiko akalwanyisa enguzi akomaha g'omukulembeze w'eggwanga akayitibwa Anti Corruption Unit n'ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku misango saidi bakutte abakungu ba gavumenti mu disitulikiti y'Eyumbe ku bigambibwa nti beenyigidde mu kubulankanya ensimbi. Abakwate yekana tabane avunanyizibwa ku kugula n'okutunda ebintu bya disitulikiti eyo muyite procurement officer Gatako Anule Siraj owa ekitongole kya Mirembe Foundation Limited. Ekitongole ekitibwa Mirembe Foundation Limited kigambibwa nti bano baliko enguzi ya bukadde obusoba mu 20 gye bajje ku Obua Emmanuel ssenkulu w'ekitongole ekitibwa Apogee Logistics ng'akamu ku bukwakulizo okumuwerako ekiwandiiko ekimukkiriza okukola.
abanti corruption unit bagamba tiabakulu nguzi bajisasula kuhitina mbanki emu mumanya gamili bay foundation limited ilaza jibuwaya mafunanjizwa kwa kaunteyo ya chigambi buwati analyst Raj yazitu wale wa project office wa district haitibuwa kana taban bambega baka chiyo kanti corruption unit batengeza chabasanti basubudo kufuna nsimbi zobuka dama kumiabili okufedia bakwate abakwate bakumirwa ku police enkulu mu district Arua nga nokunonyereza bakyagenda maso. Meya wa Kigangazi Town Council mu district ye Bukomansimbi ne bakansala be bakonkomalidde ku kitebe kya Town Council eyo oluvannyuma lw'okukeera mu lutuulo oluggalawo omwaka ne basanga office z'abakozi ba government zonna ziri ku makufulu geegeewuba. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior kaltuvire ku ntono. Okusinziira ku nnyini ntebe wa Kigangazi Town Council Salon Kauma Yasini, bali bakutuuza kanso yaabwe ku nkomerero y'omwezi oguwedde ogw'ekkumi n'ogumu, kyokka n'eggibwayo n'eteekebwa ku mande ya sabbiiti eno, ng'awo we yaggiddwa ate n'eteekebwawo olunaku olwaleero nga kyokka nalwo lulabika lugaanye. Salon Kauma Yasini atubuulidde nti abakola emirimu egy'ekikugu bonna we batuukidde ku kitebe ng'amasimu baagaggyeko era nga yafeesi zaabwe enzigale, ng'ate n'abo ng'amasimu gaabwe kwegali bagaanye okugakwata. Ebimu ku bibadde bisuubirwa okuteesebwako era biyisibwe za lipoota z'ekitundutundu ky'omwaka ekitandika kiyite kkooti esooka, kw'ossa okwogera kwa ssentebe. Olembo ebugagga wano ku CBS FM. Dr. Tom Ssenkungu anyonyola nti okunywa amazzi buli kaseera kiyambako okulwanyisa endwadde ezisumbuwa ensusu. Bungi bw'amazzi bwe bubeera obungi omuntu bw'anywedde buli lunaku kiyamba nnyo omuntu oyo okuba ng'afuluma bulungi tafuna constipation, n'olususu lwe lubeera moist and well hydrated. Olususu lwe lubeera olukalu ennyo lwanguwa okufuna endwadde ng'oluwumu, enkyakya, okwatikayatika n'endwadde z'ensusu endala zisinga obungi zivaawo na kunywa. Omuntu bw'aba anywedde ekimala olususu terutera kulwala lwala mangu, kimuyamba omusayi okuba nga simu kwafu nnyo nga guyita mu nsigo, then omusayi bwe guba nga gwa simu kwafu nga gwa luzizi kiyamba nnyo ensigo eno obutafa. Kaakano katudde eri omusasi waffe Mubaraka Sebufu ng'atunnyonnyola ekivuddeko bakansala ne meeya wa Kigangazi Town Council okutuuka ku kitebe kya district kya Town Council eyo nga babagalidde ebweru zigali, ng'ate n'abo ng'amasimu gaabwe kwegali bagaanye okugakwata. Ebimu ku bibadde bisuubirwa okuteesebwako era biyisibwe za lipoota z'ekitundutundu ky'omwaka ekitandika kiyite kkooti esooka, kw'ossa okwogera kwa ssentebe. Ebyokwerinda by'ekitundu mpozzi n'ettu lya kulisimansi eri abakiise, wabula tekinnategeerekeka oba ensimbi eziteekateeka ebyo byonna ze zaabuze abakulu kwe kwebulankanya ne babulawo. Naye ate we tujjidde ku mpewo nga mmeeya oyo Salon Kauma Yasini ne bakansala be bevumbye akafubo okusalawo ki kye bazzaako singa olutuula luyiikira ddala. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Oluvanyuma lw'okubwatuka n'omuliro okusanyawo ebintu by'abantu n'abantu mu kitundu nga wano we wali etterekero ly'amafuta mu ggwanga erya Guinea mu kibuga Conakry, Kano Mamadi Dumboya akulembera eggwanga lino ate nga munnamagye eyawamba obukulembeze avuddeyo n'alangirira n'agamba nti alangiridde ennaku ssatu ez'okukungubagirako abantu abakafiiriddemu mu ggwanga lino erya Guinea. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti nga alina okunyolwa, avuddeyo n'alangirira n'agamba nti alangiridde ennaku ssatu ez'okukungubagirako abantu abakafiiriddemu okutandika ku lunaku olw'okuna, era nga omukulu ono yabyogedde ku National Television mu ggwanga lino erya Guinea. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti okubangeza ennaku essatu nga bakungubagirako ku bantu abakafiiriddemu kwe kubasaamu ekitiibwa, era omukulu ono yagambye nti abantu 18 abakafiiriddemu ate abantu abalala 2
bafunye ebisago mu kitundu kino kano Mamadi Dumboya ono yawamba obukulembeze nga September omwaka 2021 era yadda mu kifo kya president eyaliko Alpha Conde Mugwanga lino erya Guinea ekibwa ekyabwatuse kino kyabwatusera kyasanyizaawo ebintu by'abantu n'abantu mu kitundu ekimanyiddwa nga Korum Commune era nga kigambibwa nti kitundu kino mulimu abantu abakola business bangi era ebintu by'abantu bingi byalugendeddemu kigambibwa nti omukulu ono yavuddeyo n'alangirira bino wabula abantu bangi bakyakaaba ebisago era kigambibwa nti kino kyakosezza nnyo eggwanga lino erya Guinea naddala mu kibuga Conakry ebintu bingi emirimu mingi gyayimiridde olw'ensonga nti bangi ababadde bakozesa amafuta ago kakati ekyabwatuse okubwatuka kuno kwakosezza ebitundu bingi mu ggwanga lino erya Guinea ne ba neighbors mu bitundu bino bafunye obuzibu okuli ekkomera lya Conakry nalyo lyafunye obuzibu era nga kigambibwa nti ekkomera lino liri 10 meters walako ku ggwanga ku kitundu kino awabadde okubwatuka era kigambibwa nti nabo bafunye okosebwa okwamanyi n'ebintu ebirala bingi ne ba neighbors abenjawulo ku Korum Commune kigambibwa nti bona bafunye obuzibu okuva ku kubwatuka kuno okwabaddewo kakati kigambibwa nti abantu abatwaliddwa mu ddwaliro basoba mu bantu 212 era be bali mu kufuna obujjanjabi abantu abasoba mu 127 babunye era ne baddaye waka wabula abantu abasoba mu 85 bakyali ku ddwaliro bafuna obujjanjabi wabula bali mu intensive care embeera sinungi.